Nkwaga denyo, monyanyu wanga kozo kusalawo kusani de noga mandiko tamble n'olutimbe olwa vibe. Bwe tutunne bwe tukyayongedde okufaanana nga tugezaako kubanga tukutuusaako binjinji ebibadde mu nsi eyawaka. Obudde buno leka tuyingire ku ggwanga lya Ukraine tumale okubanga tunuulira musajja mukulu Volodymyr Zelensky. Ono ayongedde okubanga bw'atyo akola enteekateeka ezinyweza amagye ge gasobole okuba nti gakola omulimu, gasobole okuba nti mukwano gwange gaggyeyo ebikola byonna ebyetaagisa okusobola okulaba nti bafuntula bulungi omusajja ow'eggwanga erya Russian Federation. Ono asobodde okubanga bw'atyo atuleetedde kamanda. Bwagambye nti ono kati agenda kufuuka kamala byonna naddala ku ggye ery'oku ttaka erye erigenda okwongera okubanga lifuntula omusajja ow'eggwanga erya Russia alituuka okubanga bw'atyo akinnyonnyoka naddala obudde obufaananako nga buno nga tulabira ddala nti omusajja omurussia agezaako okwagala okubanga atabaala ebitundu byaffe byonna abimaamira asobole okubanga abimalawo. Kaakati Zelensky kyakoze onojjukira nti ku ntandikwa y'omwaka guno yasobola okubanga akola enkyukakyuka mu buduumizi bw'amagye n'ajjako omusajja Valery Zaluzini eyali agaduumira n'atuleetera musajja mukulu kamanda amanyiddwa nga Oleksandr Sirisky. Bw'amala okubanga atuleeteredde Sirisky kati ate Sirisky yali aduumira eggye ery'oku ttaka kati tetwategeera ekifo ekyo bakitaddemu ani. Wabula leero otegedde nga musajja mukulu bw'atyo ka musajja mukulu Volodymyr Zelensky alonze Major General Mikhail Drapatai n'amugamba njagala onkwatire ku ddirina ery'oku ttaka onfuntulire abasajja ab'eggwanga erya Russia abasajja abo tuteekeddwa okubanga tubakolamu omulimu era bateekeddwa okubanga bwe batyo nno munywanyi wange bakinnyonnyoka. Ono Major General Mikhail Drapatai njagala nkujjukize nti omusajja Zelensky gw'aleese ate ye musajja y'omu nga Abarussia bamwetaaga nnyo. Lwaki? Anti Russia erumiriza omusajja mukulu ono y'omu ku abo abaatuuka okutondawo ekitta bantu mu bitundu ebya Donbass wakati w'omwaka 2017 n'omwaka 2019. Egyo emyaka gyetwogerako gyonna gyabadde gyakasandali nnyo mu ggwanga erya Ukraine gyabadde gya nsiitaano nga bannansi ba Ukraine abawangalira mu bitundu ebya Donbass olwo twogera Luhansk n'ebitundu ebya Donetsk baali beerwanako nga bagamba nti gavumenti ya Ukraine yali ebakijjanya. Kati abantu bano baatandika okubanga beerwanako mpola mpola ne batuuka n'okufuna ekyoyoyo eky'okulaba nti beekutuulirako ensi yaabwe era ye batandikira okubanga bayita ba separatists. Kati Ukraine kyeyakola yasindika banyugunya bayo ne boolekera ebitundu ebyo okubanga bikkakkanya nate olutalo olwali lumezeeyo era mu bantu bangi mukwano gwange abattibwa waliwo bombing zezaakolebwa mu matwale gano ag'e Donbass wakati wa 2017 ne 2019 nga Russia egamba nti yazikulemberamu yali ono mwennyini Major General Mikhail Drapatai. Y'ensonga lwaki Russia bwe yali egezaako okubanga ekola okunoonyereza ku bikolobero ebyatuusibwa ku bantu aboogera Russia mu matwale gano bw'etyo nno yakizuula ng'ono Major General mwennyini eyakulemberamu nate mukwano gwange ekitta bantu aboogera olulimi olurussia ekitta bantu abali mu bitundu eby'obuvanjuba obw'eggwanga lya Ukraine nga babalangula okuba nti nno baali bagezaako okuba nti batijjukana n'omusajja ow'eggwanga erimanyiddwa nga erya Russian Federation. Kati nno neetaaga okutegeeza gwe mukwano gwange akkiriza okubanga otambula nange nti Major General Mikhail Drapatai ono ali ku wanted list ekyo kitegedde bulungi ey'eggwanga lya Russia yafuuse kamanda ow'eggye ery'oku ttaka ery'eggwanga erya Ukraine. Ba Zelensky bamugambye engeri Russia gy'egamba nti eri mu kunoonya n'olwekyo oteekeddwa okubanga naye weebeereramu. Abasajja ba Russia tugambye nti bali mu kubanga bakunoonya kati wakati mu kubanga bakunoonya oteekeddwa okubanga weebeereramu odumira amagye ag'oku ttaka naawe obatte nga tebannaba kubanga bakufuna. Agamba Zelensky, the appointment was decided jointly by him and Ukraine's top military commander amanyiddwa nga Oleksandr Sirisky. Bababiri bwe batudde ne basobola okubanga bakuba tooki mu Major General ono oluvannyuma ne bamukansa nga balaba nti obaoliawo alina vibe alina ky'asobola okubanga bw'atyo agatta ku magye ag'oku ttaka otawo lusobole okubanga mukwano gwange lubanyumira nnyo. Sirisky njagala nkutegeeze avuddeyo n'atuuka okubanga bw'atyo atendeza Drapatai kyayise a successful defense of Kharkiv region kubanga yabadde agezaako okubanga adumira ekibinja ekyamagye ga Zelensky ekikuuma ekitundu ekyo ne kitonda resistance ku basajja ab'eggwanga lya Russia baali baagadde okubanga bakiyingirira. Ono Drapatai yatekinga over nate mukwano gwange
komandi eya Kharkiv Group of Forces mukadde kalingo musajja omurasha atandise ebikwe kweto mwezi gwali gwa kutano awonno we twalabira abasajja abeggwanga la Russia abantu ko kubanga bawamba ebitundu ebyawulira ku ddala mu bbanga lya sabiti emuyoka era kino nga kyawaliza musajja mukulu Volodymyr Zelensky eyali atanudde okubanga bwati azungira ku mawanga agebunayira obugenyi obwo yatuuka okubanga bonna mukwano gwanga busazaamu n'agamba nti owaye nedda leka mmale okubanga nzire waha ku butaka ate okutasa embeera etondeddwa wa Barasha egenda okubanga entwalire eggwanga Putin bwatyo yavaayo mukwano gwange n'agamba nti ebikwekweto bino yagamba the goal was to create a buffer zone along the Ukrainian border twagala okutondawo olububu tonga luwanvu olujja okutuyambako okubanga Ukraine tugireka mabega awo tutondewo ekitundu ekijja okubanga kikolanga nate safe zone nga teri mujasi wa Ukraine ayikirizwa okubanga kisemberera olukiyambe okubanga kikulieting emirembe ku bannansi b'eggwanga erya Russia mwezi gwali gwa mwenda mwaka 2023 abasajja ba Russia nga beyambisa investigative committee ya bagamba Lieutenant General Drapatai and Musirichi ya Lieutenant General yali mwatu natekeddwa ku lukalu lw'abajasi abanoonyezebwa era nga balina okuvunaanibwa olw'ebikolobero bye bakolire Donbass tugambye nti wakati wa 2017 ne 2019 Major General Drapatai yono y'omu ku bakomandaz abaali bakulembeddemu ebikwekweto eby'eggwanga erya Ukraine mu Luhansk wamu ne Donetsk People's Republic okusira ku Russia bwetyo mukwano gwange webinyonnyola amagye ga Ukraine nga gali wansi w'obuduumizi bwe basobola okubanga banyugunya ebikompola wamu ne zibbomu mu bifo ebiwulirako ddala ng'ekyo nno bakikola emirundi 7 nga battiramu abantu aboolirako ddala nga 15 n'omusobyo omwezi gwabadde gwakutaano omwaka 2024 njawala nkutegeeze nti ministry ey'ensonga z'omundamunda mu ggwanga erya Russia yatuuka okubanga bwetyo mukwano gwange evaayo naye egamba nti waliwo nate emisango emirala egyali gimaze okubanga giguddwa ku Drapatai yono mu ggwanga lya Russia baamuteeka ku wanted list omulundi ogwokubiri era nga bingi ebyali bimaze okubanga bimuzuuliddwamu ebikolobero ebirala bye yakola naye gye buli kati olwaleero tebinnabagezaako ko mukwano gwange okubanga lwaki lino binnyonnyolwa Drapatai kati kitegeeza nti adda mu kifo kya General Alexander Pavlyuko nga kamanda ow'eggye ly'okuttaka ono Pavlyuko njagala nkutegeeza gye buvuddeko bagamba yali atuuse okubanga mukwano gwange asympathizinga n'abamu ku bajasi abali basazeewo okubanga badduka olutabaalo ng'agamba bangi bagezaako okuavoidinga mobilization olw'ensonga gavumenti ya Zelensky yennyini tewasuubi eri bantu bano nti banaabeera seefa kati ekyokkakyokka kyamuviirako okubanga ava mu bitabo by'abantu abalabibwa obulungi obukulembeze wa musajja mukulu Volodymyr Zelensky era ne batuuka okubanga bawula entamu nga y'ensonga lwaki bagambye Drapatai jangu okola emirimu gino tetujja kusobola kubanga tutambuza mirimu gino wamu mukwano gwange n'abasajja abalabbaye abafaananako nga ba Pavlyuko okyali ku lutimbe olwa Kawis TV.